ng'ebina by'ebyobufuzi byetegekera okwetaba mu kulonda kwa 2016 bo ab'ekibiina kya NRM baliko ebiteeso byebavuddeyo nabyo okwongera okwenyweza. Muno mwemuli okusatula kakiiko k'ekibiina k'ebyokulonda akakulirwa Dr. Ruhanka na Rugunda. Kino kikoleddwa okuziyiza emivuyo egyaliwo mu kamivu ka NRM mwaka gwa 2010. Abaka ba Paalamenti abakabonduka NRM olunaku lwaggulo baabadde mu kafubo mu maka g'obwa Pulezidenti Entebbe nga bateesa ku alipoota ekwata ku mivuyo egyazuulibwa mu kulonda okwaliwo okwaleka bangi mu kibiina nga beetemyemu. The party that has been in power for 28 years cannot afford to have a messy process like we had in 2010 again. Okuteesa kuno kwakubiriziddwa ssentebe w'ekibiina Yoweri Kaguta Museveni era abaka bakkaanyiza ku ky'okuddamu okuwanisa bammemba b'ekibiina bonna okwetoolola eggwanga. Era kyakkaanyiziddwako nti regista eyakolebwa omwaka gwa 2010 esuulibwa ettale olw'okuba nti n'okutuusa essaawa ya leero temanyikiddwako mayitire. Tetuyinza kugenda mu primaries ne regista erinamu ebituli. Tulina kubikuba libit bibeere nga tubeere nga tulina regista ekkola. But the register is in its rightful place. Ekibiina era kyasazeewo nti omuntu yenna ali mu ofiisi y'obwa ssaabaminisita omumyuka we omuwanika w'ekibiina si bakukkirizibwa kwenyigira mu bukulembeze bulala bwonna. Kino kigendeddwamu okuwa abantu bano obudde obumala okwenyigira mu mirimu gy'ekibiina. Position ya Secretary General oba oyetaagisibwa ku Secretariat okukola emirimu ya Secretary General bw'ogenda kati ku Chad on the road party members bangi waliwo issues mu district registeno ya pate erina kutandika nga enaku nga zichali waliwo issues mu pate zo erina kuattendinga tu by elections by what no attendinga kupate members ziba zaagala omuntu nga akolera ku full time basis. Wabula bahati bwabuziddwa ku nsonga ya saba wandisi amama mbabazi naddala ebiseera bye eby'omumaaso mu kibiina bwati bwatwanukudde. Circumstances zonna budde omakiraba zaalimu. Tuyinza kubeera Prime Minister ng'oli Secretary General olina agamba nkuweyinze nendaba nti toziweza ate n'ogamba nti ojja kubeera Secretary General. Wabula tekinnamanyika obanga Mbabazi anakkaanya n'ebyakkaanyiziddwako Akabondo oluvannyuma lw'okuba nti teyetabye mu lutuula luno wadde nga yesse abawandiisi w'ekibiina. The devil on go was the vice chairman there and the second vice chairman and the entire leadership. Julius Senkandwa, NTV.